Awo olwatuuka, sibakolimira naye mbanyumizaako kuba muli mikwano gyange. Twabuulirira Kasubi Nabulagala ne tubuulira mu katundu ako konna, naye nga tubuulidde nga tukoleze kukola bwe zityo, waliwo abawala babiri ntera obbayogerako kubanga bannuma. Abawala abo ne bagaana okwewaayo ne bagamba taata ne maama baatugaana okwewaayo, baaga nti omuntu yenna aliewaayo nga bamuzaala okufa. Ne mbagamba, abange, kono okwewaayo mwewayiri Katonda. Taata musooka mulungi taata, naye Bayibuli etugamba kubawulira mwani Mukama waffe. Nebagaa nti ffe tetuyinza kumenya tteeka lya taata. Kyenva mbabuuza ekibuuzo ekya nasale nno bannange, ate saagisoma naye ku olwo kye nabuuza ne mbabuuza mu Luzungu, basaagala okikyuse mu Luganda. Ne mbabuuza, ne mubuuza omuntu, "Are you a virgin?" Ne mbuuza omulala, "Are you a virgin?" Yava aseka naga, "Of course we cannot, it cannot happen first. I want to just ask you a question. If you are not a virgin, embuzi ya ssenga bwe yali ekutula, wasaba olukusa okuva ewa maama ne taata?" Agamba ti sya ekyo bakikola konze bw'obanga okutula embuzi tosaba lukusa, manya ogambye tosobola kusaba lukusa, naye agenda mu ggulu yasaba olukusa. Bwe tutuuka mu byokugenda mu ggulu, oyagala lukusa kuva waani? They say we can't. Banaye, kyengenda babuulira kyannaku gye byakkira abamu mu story mugimanyi kubanga mugiwulira ku radio. Ebintu byabatera okuteeka ku mikutu mbiwulira. Tukola call ng'eno ne tuddayo tugera bino nga nsaba muteeketeeke akayimba akasembayo kayita abantu ne tuddayo mu lusiisira lwaffe nga biwedde okukola. Lunaku lwali lwa Sande ng'eriyo ekidongo, lwa Saturday ng'eriyo ekidongo. Bwe baava wano tebaddaka, bwe baagaana okwewaayo baagenda mu ndongo mwe baasula. Naye ebiseera ebyo gavumenti zaali zaakakyuka ng'abantu balina ebissi bingi mu area nga bazina amazina. Omusajja omu omukyamu n'asaba omu amazina n'agaana, n'asaba oli n'agaana, naye ate omulala n'amusaba n'akkiriza amazina. Musajja nadda ebweru w'ekikaali n'akasuka grenade mu kidaala. Naye kinnuma nakati nkyakibuulirako, kyannuma nnyo. The two girls died instantly. They died there from ekidaala to disco, naye ne babayisaawo enkya nga baleeta emirambo. Ffenna ab'olusisira ne tugenda, naye nga nze ŋŋenze, naye nga ŋŋenze kulaba ku bintu bibiri: okunyooma n'amaaso gange abazadde abagaana abaana okwewaayo eri Katonda ne babakkiriza okugenda mu ndongo. Nabatunuuliranga bakaaba bati, naye nga nze n'okunyooma nyooma. How dare you n'ogaana abaana okuwa eri Katonda nebakkiriza okugenda mu ndongo, n'ogaana mukyala wo okwewaayo eri Katonda, ng'ase omukazi bwe yeewaayo eri Katonda gw'ofunamu. Gamba tegeeze omukazi yewaddeyo eri Katonda ng'omuwasizza, okola ki? Ng'olina omusajja nga mubatize mu Adventist, ofunamu? Oba oli awo naffe tetwandibadde kino. This God, the power of the Holy Spirit working on us, that's why you see us this way.